beseech you to look up. Omubaka wa Kasanda North Patrick Nsamba yayanjiza ensonga ende eri palament nti okuva olunaku lw'eggulo nga bwe waliwo ebbaluwa etambula ku mitimbagano ng'eraga nga gavumenti bw'eteekateeka okutandika okugya omusolo ku nsimbi abantu ze bajja mu banka. Why should our government be planning to charge heavily Ugandans on money which they've already earned and already taxed? Patrick Nsamba abulidde palament enkola ya gavumenti ey'okuggyanga omusolo ku bannansi buli kadde keeyagadde kyatandikira ku musolo gwa mobile money wakati mu kunyigiriza bannansi era kyandigenda bwe kiti ne ku nsimbi eziggyibwa mu banka. Minisita omubeezi w'ebyensimbi David Bahati mu kwanukula ategeezezza nti ebbaluwa eyogerwako yawandikiddwa amyuka avunaanyizibwa ku kitavu ky'eggwanga Patrick Kairap tenatuuka mu palamenti era yabadde ewandikiddwa banka enkulu kale nga palamenti teyandikiriza kuwuliriza nsonga ezitannatuukayo. It's a matter that touches taxation. You have not come to the house to make your proposals. Why do you move before the house? The one he's referring to is writing to the central bank for consultation with the central bank. It is not a proposal by law. It is not to this house. Wabula ababaka basabye palamenti ereme kukkiriza kwewoza kwa minisita David Bahati wabula alagirwe okukunyonyola okulala kubanga byazzeemu tebiwa kunyonyola kumala era emitima gy'abannansi ekitandise okwewanika olw'omusolo guno. We know what exactly happens with that. So when does an internal memo become a public memo, if at all it is confidential? We just wish the minister to know that we represent Ugandans. When there is an issue in the public and Ugandans ask, we must have answers. Omukuzi w'olukiiko lw'eggwanga olukulu Rebecca Kadaga ategeeza nti asuubira gavumenti ng'eyita minisitule y'ebyensimbi okutwala mu palamenti ennongosereza mu misolo wakati mu kweteekerateekera embalirira y'omwaka ogujja ogwa 2022 kwe kulagira minisitule y'ebyensimbi obutetantala kussa mu nkola bbaluwa eno eyagala okusoloza omusolo ku nsimbi eziggyibwa mu banka. I expect the minister to bring here proposals for taxation. You are going to bring some revenue bills. Can we have an undertaking that you will not implement this before you come here for our authority? That's what we want. Ababaka bategeeza newankubadde nga gavumenti yali yeeyama okukendeeza ku musolo oguggyibwa ku nsimbi eziggyibwa ku masimu oba mobile money okudda ku butundutundu 5 ku buli 100 kyokka okusinziira ku biriwo ensimbi zino ziringa ezaayongezebwa. Ekisooka njagala buli omwaka ebere mobile money ye bwaweereza ssente oba mumanye oba mukebere mulabo oba ssente ze mwasasulanga omwaka oguwedde ku withdraw ye ssente ezo oba ze musasula kati ojja bazikusamu kumpi emirundi emeka esatu luli tukulakabiranga 0.5 kati zitwaye katusasulanga 3%. This is simple economics gye tusuubira abakulu bano gye basobola okukola ki okutegeera era badde engulu baleme kutulugunya bannayuganda. Nze mbatunuliranga abanoonye ssente ate no singa ssente zino bazikuŋŋaanya bannayuganda ne bazikolamu bannayuganda bye baagala naye bazikuŋŋaanya ziwa batabani baabwe. Ebbaluwa eyogerwako yawandikiddwa amyuka omutesitesi omukulu mu minisitule y'ebyensimbi n'ekitavu ky'eggwanga Patrick Kairap nga yagiwandikidde gavana wa banka enkulu ng'amusaba amuwabule ku nsonga y'okusoloza omusolo ku nsimbi eziggyibwa mu banka nga bwe baali bazoogeddeko mu nsisinkano gye baalimu n'ebitongole okuli kampuni z'essimu ekitongole ekirondoola emikutu gy'ebyempuliziganya QCC eky'emisolo QRA n'ebitongole ebirala. Juda Musisi, BBC Refina, Eziggyibwa.